Kawefubo ni atandiko mwako gwaide ngechibinesha Uganda Boxing Federation inga shirala neshitongoli SIO NEDC chitawa ntekate kedho kurandi circulation echa sinimu mwigwanga lineri ya Uganda. Somo guno gutambula bulungi ngabwe naledengu subiri ya dala wadakuwa kageza konyo kutikeje mko katini na yengo musomo abantu bagujumbide era tugufunyemu. Masa wili yao wana okulaba ntine misomo jino wejibe irao babenga baje yunira. Era ni baba gunza bengumi baba banizo musomo gwo kulansa ekirere kya silimu baka bwemba wanti ana abategese yo musomo omulala bakubiriza nawo bakole kibaje babere mu timu musomo ogwa igengeri yokwe ku mama aka kakaleta mu Kenya alipotera ganga miwanga ineri ya Uganda abami na basingo okufekirwa ere kino atenga baba kyala na basingo okukifuna werenga nensansane yasho eriwe greeno. Era ku nsonga eno n'ekitongole kino ekya Uganda Boxing Federation nekyava n'okutandika enteekateeka edw'okulwanyisa ekiwere kya sirimu mu mbumala gwe bavire ne batuma KHIV Out of Uganda. Constant Ali nekusakira ewule lino ku lwa Baba TV Amakonde.